kitalo nnyo eky'omuyimbi waffe omukyala Evelyn Lagu, ate munnange atuvudde ku maaso olunaku olwaleero. Nkya olunaku olwaleero tukeeredde mu bitalo bya mukwano gw'abangi. Evelyn Lagu atuvudde ku maaso olunaku olwaleero, era nga wetwogerera kati nga mukyala Evelyn Love Omukama ye amaze okumuyita. Tusaba omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze kisa. Evelyn Love twebaza Omukama byonna byakusobozesezza okukozesa, ate era tusaba oyo Omukama y'omu akutukuumire, akutaase, akuwonye byonna ebyakusobako. Evelyn Love bw'atyo Mukama bw'asazeewo tamukkiriza kumalako ate mu mwaka guno. Bw'atyo era Omukama ne tumusaba Mukama yennyini amugumye ate era amusonyiwe byonna ebyamusobako. Evelyn Love waffe Mukama bw'atyo bw'amuyise, tusaba Mukama amulamuze kisa, amutangaaze, amusonyiwe byonna ebyamusobako. Evelyn Love olunaku olwaleero ate Omukama amuyise. Tusaba omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze kisa. Evelyn Lagu abadde amaze akaseera nno nga tagana n'ekirwadde kimumazeeko emirembe, ebbanga libadde liyiseewo, ebbanga libadde lingi nga Evelyn Love tasobola kubanga afuna obujjanjabi. Oluusi akasente kabadde kabula, naye baganda baffe abayimbi beekolamuko ku mulima awo ne bamunoonyeza akasente, bw'atyo n'agenda afuna obujjanjabi. Naye olunaku olwaleero ate Mukama takkiriza alukeese, takkiriza. Naye munnange bw'atyo embeera bw'etyo bw'eri ebya Evelyn Love si birungi bambi. Mukama amuyise. Enkya y'olunaku olwaleero tusaba omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze kisa, ate era ne twebaza Omukama emirimu gy'amusobozesezza okukola, kubanga bambi abadde mukyala mukozi, abadde mukyala musanyusa wa ggwanga, abadde atuyimbira ennyimba ezinyuma. So tetugenda kwerabira mukwano, tugenda kwerabira, tugenda kusaba Mukama akulamuze kisa, akusonyiwa ebyakusobako, ate naffe abasigadde mu nsi Omukama atugumye, atutangaaze, ate munnange atuwonye olunnabe luno olwatugira. Osinga Mukama wate oyo era yennyini Mukama asalawo, naffe abali mu struggle tetusobola budde kukya ne tuteesabirako bannange, kubanga naffe tumanya Mukama singa Evelyn Lagu ebyamalwaliro wano birungi, osanga Mukama ate teyandimuyise kati, kubanga eddagala libadde teririiwo, osanga eri mukubwa bingi. Kale tugambe nti bingi, naye naffe twesabire, kubanga ffenna tulina kwekwata ku Mukama, yasalawo era yasobola. Era bw'atyo Evelyn Love Omukama olunaku olwaleero amuyise. Tujja kusaba Omukama yo yennyini agumye abafamire, ab'eŋŋanda, ab'emikwano n'abayimbi mwenna ababadde babeerawo kuba Evelyn Love. Yes, Spice Dana tukwebaza nnyo byonna by'okoze, kubanga bambi obadde tafaalidde nnyo. Evelyn Love obadde omukwata bulungi, era Evelyn Love abadde nga omukulembera. Evelyn Love obaddewo nnyo ewa ku bulamu bwa Evelyn Love. So tujja kusaba Omukama abagumye mwenna, ate ne tetulema kubeebaza ku byonna bye mumukoledde. Bambi mubabeereddewo, musobodde omukolera akatono ke mubadde mulina k'okulaba nga mumukuuma nga musanyufu. Mukwano gw'abangi Evelyn Love, ate Omukama bw'atyo bw'asazeewo, naye tujja kusaba Omukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe, ate era Omukama oyo yennyini amusonyiwe ebyamusobako.